Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa morishidi mwebale kulaba aikosa no kugoberera nteekateeka za fezonna mu kiseera kineno tutuse ne program ya fe Byansi Reloaded ku mulundi guneno tukuletedde omukyala Adija kosa ne muganda we amanyikiddwa nga Namuli banonono nga balwanira omusajja omu mulamu ayagala kweddiza Sam agamba mukyala gwe ontamye ontulugunya ompisa bubi kati nonno ku 0 0 m 9 6 8 5 2 ye namba gyosaanidde okubanga okubako ne tusobola okubanga tukonekitinga naawe bulungi nnyo ddala nateera mwenna abalina ebizibu njagala kubajjukiza Dr. Aji Tumba gw'osobola okufuna ku namba y'essimu 0 7 7 4 3 9 7 1 nonno omwami oyo oba Aji oyo agenda kubanga akusomera edduwa gwe wenna alina ebizibu bisobola okubanga biggwawo bifuumuuka bigende saako n'okuwa eddagala erya abo gwe wenna alina ulcers kosa n'endwadde endala nnyingi nnyo pressure ajja kubanga akuwa eddagala bulungi nnyo kale yoyo Dr. Aji Tumba ndowooza ennamba ye ogifunye mukubireko omugambe nti nagifunye ku Ugandan lifestyle nga bagamba nti osobola okunzijanjaba osobola okunsomereddwa kale katwolekere a program yaffe ey'olunaku olwaleero nze Segawa Morishidi. Bano bwange Segawa olabiseeko mbadde sinza utalabika bannange olabikidde mbadde nkwetaaga kituufu maze ebbanga nga nkwetaaga naye nga tolabika ande munnange emirimu nga nina obuzibu ebizibu nga bindi bubye waka wano nina obuzibu muganda wange tundaba omubiri naye nali nina omubiri naye kati ntandise n'okukoka lwambeera eri ewaka wano muganda wange ebintu si byangu nga njagala nkwitiremu ku bizibu byangu onsalireko ku magezi twabe engeri gye tubikola ki tetubigonjola just kutula wansi kusala awo ekyo nekiggwa bizibu by'amaanyi naawe byamakanga bw'obimanyi mulimu si mulimu nsonga ya mukyala maama w'abaana maama anati saagala manyi yagenda n'aleeta wano muganda we sisitawe kati sisitawe oyo yanfuukidde ekizibu mutyo sisitawe bukyanga jje waka wano waafuuka sisitawe yafuuka ensonga ewaka wano omukyalawo yaliwa yono era gwokyayina Adija gwe nkyayina oyo gw'omanyi oyo kwenkyayina naye munnaye yakyuka si yo oli gwe wali omu muganda we kali awo akawala ojja kalaba naye yakajja nako kaali eyo ng'obufumbo ne bukalema n'agamba kaakaleeta ewaka waneeno tubeere ojjukira twalinawo omwana ne muŋŋamba omukyala kati omukyala ono briefly olwokyesaategeera wamufuna otya omanyi nabeerawo nga naawe ebyobuwulu obimanyi nga nzizeegize ku byabakyala neŋŋamba bakyala ne mbatambulatambulamu ne mpulira nga nkoze eki nga mbikwe ne ŋŋamba okubanga ofuna ono n'ofuna oli n'ofuna ono nali nnoonya mutuufu ananjyamu kati ne gyanfuna yaawe ekikyala nga kikinenenene nga kirabika bulungi munnaye nali kasajja katono nnyo nga kinneetagisa ku mukazi anampeesa ku kitiibwa naliko omutono ali mutono nnyo nenjagala nfune ku mukazi ana gwe ntambula naye nga akola ki ampeewaga nti oyo omukyala gundi manyi omusajja omutini yenna aba yeetaaga ku mukazi nga munene kati gwe ino funa akakyala nga katonotono oba tokamenya
kubanga bwengeri gyoli munene katuli omukazi omutono mbasigena mumenya ate kati bw'onoofuna omunene nga mwenna muli banene munaasobola okubanga buli omu asobola munne kati gwe mu nsonga nga nawe ozimanyi ez'ekintu ekikulu omuntu alina okubanga ogwo omukyalawo nga bw'oli munene nga bw'oba oliwe kabaka kulwaliridde osobola okukasitula n'okeetwalira mu ddwaliro naye kati gwe omunene tojja musobola musitula ng'oli munene naye munene sikkutira katale kiikyo kyekituufu ekyo kati kitegeeza gwe engeri gye wali omutono kyekyakufunisa omunene kuba katuba mutono nali njagala mpeese ku kitiibwa ng'ofa kitiibwa nenga musobola sisobola musitula naye nga bwe mba ntambudde bagamba akasajja kalina nekkazi oba totadde bulamu bumatigga kubanga buli omu abaala batakusana ng'asobola mukubbako tebasobola kumunzibako nga weesigaki ebiseera ebyo omukwano nalina omukwano mungi nnyo akasente kaliwe kasente nga weekali n'omukwano nga nina muyitirivu omukwano bakupimira ku ki kuba ogamba nti olina mungi nnyo nze ndaba gw'osinza ku kino gaa nti omukwano guno nalina mungi kisinzira ebikolwa bye nakolanga nakolanga ebyenjawulo nnyo muwe birabo muwa biki nga mulaga okwagala kungi nnyo kakati wetyo we twatambulira awo ninga akanfuneyo omukyalo oyo munene nene ndabe nga kati olwo nga tonnamuteeka waka kuba oli muntu nnyo wa kabisa akabisi adija oyo ewaabwe nga wanyinyonyodde adija ewaabwe si bantu bantu basiraamu kakati adija yali angambye tusinziramuke nimbu nsiramuke kakati mukusooka nensooka nsiriikiriramu nensiriikiriramu awo ningamba nja kusiramuka nemugamba kutoola sahadu kuba byebino ebyokuba nti bukomole bankomola olwedde bankomola nga nkyali muto kati wano nali mbuzayo buzi kutoola shahadu tugende kusaala mirundi etaano ngende waliokyusakyusa abakazi advantage yebawe yaawe kati ngende mmanye nti nangamba nina okumuwoowa naye kakati bwe nalowooza mu nsonga ezo nga nazo ndaba si nnyangu ate zitya kakati kamukama katonda nyambirawa omukyalo oyo atuuka afuna olubuto bw'afuna olubuto neŋŋamba ate kati n'ekyo ng'owonyeeko guli ogw'okuŋŋamba biri ebyokugenda otoola shahadu neŋŋamba biyinza okuba biggwiridde awo naye ate tubeerawo n'omukyala omukyala addamu aluttula bupya nti munnange waŋŋamba olina okukola ki okusiramuka era ompoowe olwo nga kizibu ki ekikalubiriza okusiramuka kyakyangu nnyo kutandika kusaala siswala ttaano katolaba nze ndi musajja musiraamu naye wensadde ssatu nensaala wensadde nnya ettaano lusi zinkalubiriza kati awo kiki ekyakikuzibu ensonga ebyo byonna byonna ebyokusaala byonna byandibadde byangu naye ekintu kye nnalabira ddala kye sitasobola kuvaako akabisi akenge ate osooka ove ne ku nsonga y'akenge akanyama kaffe kali ndiira ddala n'okunywanywa tekali akanyama nkaagalira ddala nenalowooza ku nsonga ezo akabisi nkanywa onywa ku mwenge nywera ddala n'akanyama kali eri olyako ndiira ddala va ku byokulyako ndiira ddala noweba afu ogikuba wali afu ndya kiro mu matooke kiro mmaje mu matooke simanyi ngeri gye babitundamu kati amatooke gabali neneewo ati kakati gwe ngeri gy'oli musiraamu ebyo naabikunnyonnyola onoobisobola eyo tuveeyo nze mmanyi kimu nnyanja biki n'ebigenderako ebirala kati akabisi nako n'ogamba sijja kkeerekereza kako akabisi wokanywa kagattako ki kanzijako ebirowoozo okakasa basi kyalina byendowooza lowooza ebyo situesi n'endowooza birimbu ate bizinensi zansaze simanyi biki
Ibyo si kyayina kyendowooza. Kati akasente akagugula kaweddewo n'onkubira. Akasente akagugula kandibadde kakyaliwo. Naye ate obuzibu omukyala. Kati kakati oyogedde ku byakulemesa. Bwe twatunulamu nti waliwo advantage y'okuba nti kogenda bba n'abakyala bana. Ensonga y'abakyala abana eyo nayo naye sigyagalira ddala. Manya abasiraamu nabo baba benzi. Gw'omusajja obutayagala bana akinya. Saagala akinya obanyi akinya si nnyangu. Kubanga osooka n'osooka okubaganyamu ove eno ogende ove wannamba emu, nnamba bbiri, nnamba ssatu, nnamba nnya maama ogumugongo gwa kikula ky'ogutakoowa. Ninako, tekitegeeza nti ono asobola okuba nga yakazaala nga tosabeera naye. Omulala ng'ali mu nnaku ze kati ng'osigazza babiri. Lwaki golooza nti bonna bonna baana baagala ekyo? Muganda wange kyoyogerako tokimanyi. Kati eyakazaala awo okuzaala gwoba wakola otya? Wabeerako naye? Neera noono era ali mu nnaku ze era naye wabeerako naye. Ne bali era lunaava olubadde ne bali babiri era oli naye olunaava mu nnaku ze ng'era akuyita ng'ojja. Kati gwe ky'otya kyekyo? Ekyo nkitiira ddala. Kikuggyako ki bw'okikola? Sikisobola. Bw'oli munnafu? Sikisobola. Amaanyi matono. Nnina amaanyi ga mukazi omu. Saagala bakazi bangi. Obwo obuvunaanyizibwa nabwo bungi nnyo. Onaakusaba emmere n'oli. N'akasente tekandibadde awo. Nako era si ke kangi akali awo. Naye wali ate kuba weekyenkanyaawo ewali obuzibu awo. Nkuwulira kati omukyala ali lubuto alemera ku nsonga z'okumuwoowa. Kati omukyala ali lubuto ayagala okumuwoowa. Mugamu nange ogira olindamu, ogira olindamu. Naye nga byonna byonna byenneekwata ku bisubi. Ensonga yonna yonna yeetoolera butava ku ki? Ku kenge kange nakanyama. Naye kati tuba tuli awo nga yazaala, jjukira yazaala. Ne tubeera n'angamba omwana tumutwaleko ki mu kyalo kubanga akasente kaali kakatandisa okukenderamuko. Ne mugamba omwana kale katumutwale ewa mukadde mu kyalo agira abeerako eyo nga naffe we tweyiyayiya ewa jjajja. Tebadde tebannabatuwa anti ng'olwo muga tugira tweyiya tunoonya akasente babe nga nkola ki? Batubuuwa. Kuba nalowooza ngamba. Kitegeeza babawo obukkirizo siramuka. Awera obukkiriza naye era nga omanyi era abakazi tubeerawo okubamatizamatiza wuuti olabe ng'oli obudde. Naye kakati oli obudde oba ng'omumalira obudde. Mumalira obudde oba omumalira obudde. Oba omumalira budde awo. Kakati mba ndi awo ng'ate aŋŋamba mbu waliyo sisita we mbwajja. Sisita we ng'agenda ajja. Bwajja. Nga tutandika obeerawo. Ki ekyaleetera sisita wo okujja? Yaŋŋamba mbu nno nsimanyi naye yanoba ewa bbaawe. Yanoba ewa bbaawe? Yali ali eyo. Yali ali ate nagitegeera omumanyi eby'abooluganda bakukutira eyo. Tebambuulira naye yaŋŋamba mbu kagira naye abeerako eno manyi ngeri yetuli eno ffe mu kibuga. Naye yali ali eyo. Kati omwana ki ekyamutwaza mu kyalo ng'ate muli batono? Omwana ekyamutwaza mu kyalo nali njagala omukyala ono naye atandika okubaako akalimu kaakolaakola. Tufuneyo akalimu naye ng'agira akola tubeere nga tukola ki? Tetwayagala nnyo mwana akumusumbuwa. Oba oyina ensonga gy'okuweza? Y'ensonga eyo. Nati twayagala nnyo mwana kumusumbuwa abeere ng'akola. Naye ate ekyagira tuwewula ku mwana kuvaawo tusigale nga batono, tuli batono. Kakati ate najja nnyongerako omugugu. Omugugu gwa sisita wo yavu. Naye awayogeddemu mu bitweza yita ate mulamuwo aba mulamuwo. Aba mulamu wange naye ogwo mugugu. Ate gutya naawe. Omugugu ogwo gwennyini kakati ate najjawo omwana kubanga sifulumya nnyo ssente ate banyongeddeko omuntu mukulu. Togulaba nti ogwo guba mugugu. Sooka okikyuseemu keekyo. Eryo guba mugugu omulala ate gwe babanzizizzaako. Badde mmanyi nti essanyu lyo kwe kulaba nga abakika oba ba famire obalabirira. Oba obalabirira naye mu bulumi. Kati ki ekyenjawulo ekikyuka? Mbadde manyi ky'olyako ne mulamu kyalyako. Kyalyako naye kankubuulire kakati si kyetaayana bulungi mu nnyumba. Ki waliwo gye bakugaana n'okutuuka? Si kyetaaya bulungi mu nnyumba. Mu
kugamba obuteta yabotegeza ki era nga nawo bakusibira bwe tebansibira bweru naye kati nyumba nga nawe wogira bakayumba kafe kanene kakati oyagala okugira ogiro okwate ku switch otekeka amataala ate mbu mulamu akyatunula Kati mwanga musulamu muna mwenyoba bantu wa sato. Gugambo otambo ichuchukule mbisa. Omanyi nagambi nze na ino mkwano miti rivinyo nuri wa mchara. Nga tuine ngeje tuvela mwenyumba ya fi. Nitukola chi. Nituitaya, nitukola tutia, nitukola vile chetukoze chi. Chetuagala. Gugamba omukwano wekukuli nyide. Wekuli nyide nze wimbanja gala mkwale chi. Mkwate kubiangi. Biangi. Tabiba bibiyo. Hei. Kugugambi tebaba uo. Hatika didebatu uwira tubira fina mnyumba. Hey. Bade manji taata ya ino ku authority. Na haku gama atino kati mwana wange mkua de. Chitekeza mwishimwe ishe chichu. Hati taata haba ya liyonga mkua no mkazi. Hati ya liyo na yati ya mamu ina ku authority. Bino biba ya febi ya mnyumba. Omubili kwa mchara tikuwa hako chichu. Hati biba biani. Biba bibi ye noyo ya gubangatiwa na ye. Mumateka. Atika tigwa wa basi. Just ya walimu bingo. Nari, nababu bioruo. Umakazo uo, babu wasa. Awali watu wekumitinga no gamba katuomanyi. Kwe kuno kuo wako yari angamba tukini batu uwe. Yes, kulichimu, walio gena chifu na chiri. Eh! Nika tina hii akola mwenzo hivyo kuwe chiri. Kakati ya uo. Na hii. Ne, onyumia, onyumia kumwana umu. Taza kumwana mwana. Akadi tanazza ako mwana mulira kubanga twagamba tusoke tunonya akasente kati omukyala nasala wagende ku family planning kati nagenda muli bamuteeka mukana simanyike bayita akaweta akaweta ka myaka egi 5 akitegire ki myaka 5 ehe bamuteeka mukana myaka 5 bwiya ngamba kati yamanyi ko kati omalagaza Atawo manyi gange mnaiga chai ina chega kola kati. Kati obo kuliruta no manyandi mutufu no bien kwa tebili no mulamo. Sibitegira nange nkola bukozi bwintyo. Echijja kije. Nenga tucha tebakuita akasajja sajja okubana omukazi ngo ino mwana omu. Ati nali njagala twali tuteseza tumale kuba maro tumale kukola ki? Kuba maro tumale okuwuwa maro kuwuwa. Na ye nga nga bate mba nina siramu kabiachi biadala. Nende ntole sahadu. Sahadu yyo nebyebyande tiro obuzibu nga mba bijira bilinda kukubange nsongeri nga jena gambi ya kingi kukavake. Nsongeri cha sinzo kunde tiro obuzibu. Kati mulamu atu uke waka. Kati mulamu. Nsonga cha singo mwule ito. Rachi wa mwule ito wano kukakanda yibona wana biyada ito. Rachi ya jawono. Mbu wano yalaba mbufa baliko bulungi runjiko. Nenga mwule bubi nange ndaba kuchimuwechi. Mbu mfe mbu ye yalaba mbu wano mze nina muka sente. Nenga nita chimanya kasente kakulaji. Kaki ndira. Kati atuka. Kati atuka. Awele waka. Kakati zisi naku zino. Sichate gira mchala wange. Buli wenko mawe waka. Tachanya niliza. Neye kachanga mwela na mchala u. Tumuenda anga kuhu. Atesi mwenda angako. Mbade senda angako. Okakasa? Mbade senda angako mbutufu. Nze senda angako. Okakasa? Senda angako mbutufu. Senda angako. Senda angako. Ufumbo maze mwe miaka 10. Toko langaze. Senda angako. Ikuwe. Hey. Nova mwondi kumuku wachara. Nwaka katimba. Kuiti nsi. Hey, narimba koi. Obade kumucharo umu. Hey, mbade kumucharo umu. Choyo gilo chika kasoba jesu mbimisa mbozi. Mbade kumucharo umu yu na ye. Kari ngira wumanyiri yaba sajja. Ila ngana wumanyiri yaba sajja. Ujira kaurusi no genda keivu. Uru mu.
Ati kakati gwenguli imbe guli mkwano kwangu. Kankubuli li. Era ojira no okolachi. Omukazi tamanya. Ata tamanya. Ni kakati. Omukazi duli nagenda nga kebali. Nengo omukazi tamanya. Nga nkoma obulungi nnyo nanyaniriza nayo yabitya. Nga talina kyamanyi. Naye ennaku zino. Andabikira okuba nti kati amanyi buli kakodyo konna. Okyayendera. Anti nkugambye olw'olumu. Naye nga ki ekikwendesa? Ekinyendesa nanti era nga naawe omanyi. Emmere emu. Tamanyi fumba. Okyusakyusaako ku mmere n'olyako ku ndala. Olw'olumu. Kati naye akyusakyusa omukyala. Natandise okumweraliikirira. Kati ate lwaki omwoyo omunyiigira? Nga kuwa tani kebe ukuchusa. Natandise okumwera likirira ate ate luli yali tamanyi. Hili nali nina kazi kyange nga kibeera awo kise kinna kibotte. Okiwulire. Naye kakati okuva mulamu wange oyo namuli bwe yajja. Ne namuli namuli erinnya namuli baba wanjima. Aba muganda wa. Aba muganda wo. Nde mpoza. Pozi nawo nawo li wanjima. Sagawa, Hey. Oba mukodomi wange. Erete yange ndoza mba wange. Kakati ekitegeeza ewedda ndi mukweropa bweropi. Nenze sikinako obuzibu kwa basajja bangi babikola. Ekikulu kya byonna obwenzi bukola mu butuufu bwabwe. Naye ate temuliiwo obutuufu bwabwe. Kakati ononnyamba ku nsonga yange yasinze okuyisa wano. Mulamu ye tomulinamu obuzibu. Mulamu mulinamu obuzibu. Atandika omufunamu obuzibu. Ate mulamu oyo kirabika. Kirabika mulamu oyo kye kyamunobyese ewabbaawe lwakuba bano tebangamba. Nga kye kyamulomesa. Kyeka mulamu oyo naye mulamu oyo alabika naye kazi kali kalabika kalimu obwensinzi. Kayinza okuba. Oba kifaanana ati oyo gw'ogamba. Kakyala kali awo katonotono, kali awo katinitini, kakalu kakalu, kakalaba kalaba, kali awo. Ogamba kakalu kalu. Kakalu kalu, kali kayombi yombi, kabeera nga kayombi. Kakyala katonotono we kati. Ye mabega we wali? Wabega liyo tutonotono we, tutonotono, tulinga rubatu we, tutitutono. Mujifuba we wali? Mujifuba, we tutiera, tututi, tulinga tuumumpo, tutini we tuti. Tutini. Onyono onanono. Tofayo muganda. Byeri byabasaye. Kati ona tukagamba mutufu ne wata iza nokutafuna musajja mu kibuga wano. Sisubira nti anafuna omusajja mu kibuga. Ate kakazi kaddugavu nnyo. Mpozi nga kesi ize size ku bizigo bino byabakongo bino neke Yerusalemu bino ebizigo byabakongo neke. Abakazi abeeru bali muji. Anti abasajja baagala nnyo abakazi abeeru. Womufuna n'ofuna muji. Simanyi. Nawe yagala omweru. Nange era owange si mweddugavu nnyo kiri awo. Ekitegeeza bino bwe tugamba mbu ate mulamu akemaakema omwami ebyo byo tototo. Aha, tankemaakema. Tankemaakema naye mulamu alabika anfuukidde ekizibu mu maka muno. Mulamu yakufuukidde ekizibu mukyala. No, omukyala n'omulamu. Mulamu yeegasse n'omukyala ne banfuukira ekizibu. Baagala kugoba mu maka. Balabika baagala kungoba mmaka. Buzibu ki bwe bakola? Kye kikyuse mu mbeera zaabwe? Mulamu ono engeri gy'alabika nti yava eri ng'alimu obwenzi. Yava ewabbaawe ng'ekimulemesezza obufumbo bwenzi. Okikakase? Nze nakola okunoonyereza bwenzi. Kaakati ajja eri akazeeke ate n'akaleeta ewange. Asanga kikyala kyange kise kibotte kye mbadde neekwatira obwongo. Wakiteeka mu kasuwa. Omuntu nakikwatira awo ne nkikwata obwongo mbadde nkiri mu bwongo muli neetuulidde. Neebase. Ng'alowooza Saamu. Alowooza Saamu. Nkiri mu. Saamu si gwaliko. Kati ate omukazi. Kati mulamu ayagala kuzuukusa muntu waffe. Yamuzuukusa. Ng'omanyi omukazi nti abali tamanyi kakodyo konnaka abasajja b'enzi. Nga ne bwenkomawo nga nva mu bwenzi bwange eyo nga talina kyamanyi wadde. Waliwo obukodyo bw'abasajja abenzi. Sooka mmenyereko busatu mbu. Waliwo obukodyo bw'abasajja abenzi. Kaakati olaba omusajja bw'akomawo nga yeeyisaayisa mukazi we. Mukwano, sweetie, biki baby, tuleteddeyo kano ng'akutijjisa byo by'ada ng'omanya. Mwenzi. Ava mu bwenzi.
Simu inzo ula kwa mbwenzi. Nata tulamuka au dachika kumunyumi emu. Ye, atibi yugira ndaba atibi ya fama saja buvu nangisi. Haa. Inti uwema kuma we waka. O musaja eno unazo soko tule muko. Mm. Bakuwe katundo kanyue muko. Awo ugambe ntipanina ikangende nabe koko. Ngumazo kumula muko nywe deneka. Katika akati. Neyo musaja natuka bati nze njangala kunaba banangu. Nze uwema no mkazi. Nengulu lukwe nze ya muna loko. Kumba nengula kanyama nze ya nako. Ulumba mwezi. Aha, waliwe chenja ule, chituka umu kuwaniriza. Mm. Nga uwe nkugambi, wali no muwaniriza. No muhita amanya ge ulidachiko muhiti. Kukamba ulijo msaje nyabatakola. Nyabatakola ulijo vyo ulabi. Kono nakweche no mkwezi. Aha. Kati ato wogama tinino atu kila mchinabilo. Eri java funda wata nalia. Adamu na anava. Ayinu vako uwo no uja. Eri vate vufudeku. Vate vufudeku. Vate vufudeku. Karika sabuni. Karika sabuni komuroji. Kaba kachamu unyako. Sabuni wa mloji siyo mnono. Haa siyo mnono. Bariba ino sabuni wa mloji. Uja uwa buku unyako. Kati ate chine chikasi change chibade china chivote. Ngate chibu manyi. Kati akakodi ya kukusatu wa kumusajia wala milanti mwenzi. Hmm. Kikalima. Akakodi ya mwomula milanti mwenzi akakodi ya kukusatu. Ndi hava kuenda. Mihile ukodi yuko no ya gara kuhiga mwenzo bugamba. Nenda. Uwe ya gala kuhiga, uwe ya gala, tupa na hawe nga watandi. Mbe, zaidi ya mwenzi sibi endimu. Kupaka kati buombu zebio vyo, nabio mevyo. Sibi endimu, zenga wendi ndi contented. Uwe kakasa? Yes. Echidja chie echidja. Nechi mwenzi, yusirumba yu. Kupaka disa, kupaka tinsinza kwetu uroboja. Ati marizo nabe ili atengu mwenu nabe, uwa mwenzi. Atengu atengu uroro kwe resi ina sendeza, uwa mwenzi. Nenda, katizi mzembuja uweza ya kuduka wakusatu. Aha, uinzo kundu opakwe wa mwanyi kukati nkulava. Kari, katia. Ngo mbuza nyobu. Nenda, nenda, nenda. Mwibili, mulamu afuse siku, nuna afuse siku. Mkumulamu afuse siku. Katibu kibuchi. Kakati obuzi kunjagaru nyambe. Mm. Tugubu mkazi unu, mkazi unaviri maka agendu. Na gubu mkazi, nemulamu ajakini. Kuba sisobola goba mukazi musisobola goba mulamu mbo mukazi sina wintandika gamba gamba mbo mulamu kwa wano ogende oyaga kufuka muuru nandize mu nembera ko muuru kubanga omukazi amfukide ekizibu ne mulamu kaloko kyoyagala kwe kufune manduzo ehe uya goba omukyalo ono gwanavaawo agene byo byo busilamu byo kubise sijja bisobola kasani namuzala mu omwana omu. Kasani na mzala muu mwana. Kati ononya manduso. Hino kwa ula na Adija. Adija mvili maka. Agendene sister we. Nani badai nchama agane ya lawika hii ya itani kwa uwenzi. Ununu sister we ya mwijirizu uwenzi. Kati atambula gende. Nekata mkazi kwa ina muu mwana. Utukatu kwa ina kwa ratucho mungu ba. Adija jinsongaluachi na kuhisi. Tufuneyo oba uje umpe kumagezi go inendo woza e. Timuchara wa inzo kuba ene ayenda kati oyagala at least ko ofuna bukakafu necho manyande oba mwezi osobola otandikira omugabe mukazi gole mwezi chino atambulage chokanga nawo yenda ati nze ndi musajja nino kusajja lata yali sizika mongate muchitamya ate ne kabaka yatugamba ndi buli wali ekinya tusimbe uchi omuti kati kwe olika furumu kusimbe emiti yagala nsimbe emiti kiregeza kati okumanya h2 nokuba mchalao ngoteke plant mwezi oyagala bikola within 1 week njagala bagi agende eragi oba mu week emu oba mu naku bili oba lunaku lumu njagala agende ne sister bagende gira ye njagala ompa magezi nga malungi nyunga tunonye mandu so nga tamalira budda agenda bugenze kale katika kati umuchalo oyo mwenzi chemanyi muike mugenda patutegedde chitufu mm na mazima akola cha akalimo
Kirungi nnyo nti olina pulaani ezidamu okuwasa. Njagala nfuna omukazi omulala. Kuba kati n'omukazi wuyo nali nafuna na munene nnyo bwa Afghanistan gulabika bwo butono. Kale tunaddamu. Kale. Webale kujja muganda wange. Webale kubanga onsuulidde omwoyo n'ojja owulirize ensonga yange. Naye ensonga yange yeeyo muganda wange. Teweerabira. Teweerabira ensonga yange ogirowoozeeko tukikole mu bwangu bwangu. Ndi bubi nnyo. Ndi bubi omubiri gumpeddeko. Sirinaawo wadde. Era mbadde. Nindirira obwo bwe nkugambye. Kale muganda wange. Kale ndowooza byonna mubirabye nga we bitambula nga we bigenda omwami yoyo nga tunnyonnyolamu ensonga ze mwattu wowuliriza ensonga ezimuluma ziri sensitive nnyo yagamba nti n'omukyala waabanga awulira akooye atambula agende nze njafuna omukyala omulala nonno tugenda kubanga tusisinkana mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekiddize kino eno saagala muveewo naye sijja kwerabira kutumirako mwe mwena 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 ku 07 09 86 58 52 ye namba gy'osaanidde okubako ngwe nawe nawe tukupikinga ku kisaawe kyenyo ye namba eyo eri wansi awo gy'olabako a lifestyle media kale kantumire ku bano ntumirako akalenda kalenda Pere Faith Princess Ronia Joan J, Ameda Saf Kosa ne Nandera Topista ne Nwe Murungi Fiona mwebale kulaba mwebale kukoberera nze Segawa Murishiti.